Polisi enkya leero ng'eri omu n'amagye ebikkidde kuyiibwa mu kibuga Kampala nga beekengera embeera eyinza okuddirira oluvannyuma lw'abasuubuzi abeegatya mu kibiina ki Kampala City Traders Association Kasiita okulangirira olunaku olwaleero olwanga 16 Kafumulampawo nga lwegenda okubeera olw'okwekalakaasa mu basuubuzi bonna okwetoloola eggwanga nga kw'ogasse n'okuggala amaduuka gaabwe n'ekigendererwa eky'okuvumirira omusolo ogubabinikibwa ekitongole kya URA gwe bagamba nti muyitirivu obungi nga kale n'abasinga guyinza okubagoba mu bizinensi. Abasuubuzi bano bagamba nti omusolo gwe bazze basasula bulijjo omuli ogwo oguggibwa ku ebyo bye batunda guno bagattako ogw'ebizimbe ne bagattako layisinsi ne bagattako amasannyalaze ne bagattako amazzi omusolo gwa kabuyonjo kasasiro wamu n'ebirala. Kirimu emisolo bagitendeezeeko ekimu kijja kubeera bulungi twagala emisolo bagitendeezeeko bajje ku gulawundi balabe ekiriwo tebanna bakulinyisa kuteekateeka bye bateekateeka kyetwagala batuyambe ng'abakulembeze baffe kye basaba gavumenti twagala batuyambe enkola ya ifreezi nga bwe tusaba bulijjo ebizibweyo makampuni amanene amakolero amanene naddala ffe abantu abaleeta ebituku bijja ebweru ababijja e China tusasula emisolo okuviira ddaladdala China tusasula ebintu ku misolo ate ne batuteekako n'obuzito obwa lifuleshi kati lifuleshi yennyini etuleetedde obuzibu sitwasoma tuyina obuzibu kaakati batusaba emisolo gya 2016-18 difference yali teriiwo so ensonga eyo egobeba customers abandi basuubuddeko n'abantu kinnoomu abandise okubeera nga bagula ebintu babadde bakyaliawo ate ekitongole kya URA nekibaleetera omusolo mupya ogwa digito ogumanyiddwa nga ifreeze nga bano bagamba nti guno gugendeddemu kubagobera ddala mu busuubuzi kuba omusuubuzi kasitoma n'entini namba oba oteekeddwa okugusasula ate nga guno gulimu n'okukuba fayini bekubidde enduulu nga bwe bakoze kino katulawe gwe tukikola ng'omwana bwanaddaawo n'akaaba n'ayaayaana okitegedde ne bw'aba tayogedde naye okaaba obukaabi omukwatako n'omugamba nti no tukole tutya pulezidenti yayinza otukwatako n'agamba basuubuzi bange bantu bange tukole tutya ensonga gye baliko olwaleero kantwale omukisa guno okwebaza abasuubuzi okuvaayo nga bali kitole ne baggalawo bizinensi zaabwe olwaleero kati bagamba nti empulukutu z'emisota zigenda na miggo nabo kwe kusalawo okuggalawo amaduuka agaabwe olunaku olwaleero n'okulaga obutali mativu ku nsonga eno ey'emisolo egibasusseeko bungi newankubadde wazzi wabeerawo ensinkano eziwerako wakati w'abasuubuzi n'ekitongole ekiwooza ky'omusolo ekya URA kyokka ng'ensinkano zino teziva mu kalungi n'akamu kale oluvannyuma lw'ebyo byonna kwe kusalawo abasuubuzi balangirire okwekalakaasa okw'emirembe akati abadde bagamba ate ku lwokubiri olwokubiri nga kasiita tuteeseteese okukungubaga n'okugalawo amaduuka mu uganda wonna naye nsaba ate mwegendereze kubanga tulinawo ekipya kyetwagala okubategeeza nti pulezidenti w'eggwanga yoweri kaguta museveni akkiriza okusiikana abasuubuzi ku lwokutaano mukama waffe kubanga kati nze mba ngamba pulezidenti banaabalala njogerako baaki tewali kubanga enduulu esembayo eri kale noono nabbanja kati bano enkyaleero tebakedde kugulawo edduuka nalimu mu kibuga Kampala nga mu bifo ebyenjawulo omusasi waffe byatuuseemu omuli Kisenyi masekati ga Kampala wamu n'ekikuubo amaduuka gabadde maggale wabula ng'ekiri mu Kampala be basirikale ba poliisi wamu n'amagye nga bwe bateevuunya. Ah,
abasubuzi abamu balabiddwako nga batudde ku miryango gy'ebizimbe, abalala nga bali waggulu mu bizimbe bewanise nga balaba ekigenda mu maaso. Bo ab'ebyokwerinda obwedda beetera nga namutala omunyage kente omuli ab'ebyambalo eby'amadowadowa wamu n'amagye nga kw'oteeka n'ebimotoka bya poliisi ebimanyiddwa nga mmamba nga nayo biri bulindaala okwaŋŋanga embeera. Buli luguudo mu kibuga Kampala lwe tuyiseeko tulusanzeeko ab'ebyokwerinda nga bateevuunya nga poliisi n'amagye bagenda beekenneenya embeera si kulwanga abasuubuzi bano basukka ku ky'okuggala amaduuka gaabwe ate ne bateekawo embeera endala. Tubasaba mukulewo bizinesi zammwe, mukole emirimu zammwe, mweyagera kulataganya sekyurite eri wamu nammwe, mwandikulewo bizinesi zammwe ne mukola, mwekayirige mukulewo bizinesi mukole nga abakulembeze bammwe bagenda mu maaso okuteesaganya ne gavumenti mwandiguddewo ne mukola. Abasirikale abamu baadde batambulira ku pikipiki, abalala nga bali mu mmotoka ate abandi nga basimbirwa akasota. Abamu ku basuubuzi betwogeddeko nabo bagamba nti emisolo gibayinza obungi nga kati kye basigaliza kwe kutuula waka ng'oboolyawo lwe lulimi lwokka gavumenti lw'eneewulira. Gavumenti etukwatireko ku mbeera efunzeeno, tubasibyewo baagala batoonyeeko omusolo gususa obungi. Ng'otosa okweta kintu n'otikula ekintu okuva China ne bakiggyako omusolo n'okituusa mu dduuka ate okisasula efuni, nega okisuubuza agenda okitundira e Masaka n'akisasula efuni, kitegeeza amagoba gonna oba ogamazeeko. Sikirabamu, I don't see why, kubanga buli muntu ali peaceful kati siraba lwaki nnyo okuleeta mashini zino zemulaba amabega waffe fefe nyini tukumye emirembe. Abasuubuzi bano era batubulidde nti tebaagalangako kwekalakaasa yadde olunaku n'olumu bwe luti, naye kirabika nga abakulu mu gavumenti beefudde na mpulya zibe nga y'ensonga lwaki basazeewo bagala amaduuka gaabwe kale gavumenti enoonye gy'enekuŋŋaanya omusolo. Katongole Godfrey omukulembeze w'abasuubuzi mu kibuga Kampala agamba nti baagala omusolo gudde ku bitundu lwakiri 20 ku buli 10. Meya wa Kampala Central Salim Uhuru asanyukidde nnyo obumu obwoleseddwa abasuubuzi era ng'ono asabye abasuubuzi obutasasula misolo okutuusa ng'ensonga zaabwe zikoleddwako bulungi. Era nsaba nsonga zino president abawulirize oba atuwulirize bannakampala oba basuubuzi. Lwaki nkigamba kintu ekyo? Bano ba stakeholders be basasula emisolo gyonna gye mutulaba. Kati bwe URA evuddeyo okunyigiriza abasuubuzi ba wansi, ndaba gye bali disfranchised. Onawo ndi mabega w'abasuubuzi bonna okulaba bavuddeyo okuggalawo maduuka, n'abali abagenda okusasula misolo tebazisasula, kontena zibeere wali nga tebazisosa lwa gavumenti ejja kukiwulira payini eyo. Ekyaba ebyokwerinda abayiriddwa mu Kampala abateeseza abantu ndiwo okulaba protecting gavumenti yange ya NRM, naye bwevuddewo ate netandika okunyigiriza omusuubuzi asasula ssente ngamba bantu bano bonna mbe mulaba be basasula emisolo gino, nsaba tukanye tutule ku mmeeza emu bameka abakulembeze meka be mulabe abazze ku ground. So ndi wano nga ndi ku ground okukakasa ensonga oba issue gye baliko ndi mabega wammwe. Okwekalakasa kuno okwa leero kuzingiddemu ebitundu bya Kampala emiriraano okugeza nga mu disitulikiti y'e Mukono, Masaka mityana wamu n'ebitundu ebirala. Waliwo n'abavubuka abadde baleese amafuta ssaako n'ebipiira bakume omuliro mu kibuga Kampala, wabula bano poliisi nebaŋŋanga. Omusasi waffe waaviiridde mu kibuga Kampala nga amagye ne poliisi bikyagenda mu maaso n'okulawuna enguudo zonna ez'ekibuga Kampala, wabula nga n'abasuubuzi ne babataddeko abiri okulaba nga tebaggulawo maduuka gaabwe nga bwe balumiriza nti kabagaggale gavumenti enoonyewe n'ejja omusolo olw'omusolo omuyitirivu gavumenti gwe bakamamu. Kati nabo bagamba nti bakalidde kale ky'ekiseera baggalewo gavumenti enoonyewe n'egujja walala. Abantu ab'enjawulo omuli ne bannabyanfuna bazze bavumirira ekikolwa eky'okupeeka abasuubuzi emisolo emiyitirivu obungi nga bagattako nti n'emisolo egisasulwa tebalaba kyegikola ku baabi egyandibadde gikola, gamba ng'okuddaabiriza amasomero, okuddaabiriza amalwaliro omuli okusasula abasawo wamu n'okuteekamu eddagala wamu n'enguudo ebisinga bitunulwa kibijjigiringo mu byadduka enkuba.
Kiryenji Moses, Delta TV, Amasuka.